Hello guys, mujje baleko giri giti eyo gye mutuusaako engalo kansubire nti nomuli bulungi. Olunaku lwaleero mbaleetedde, tugenda ku discussinga oba ngenda kubawaayo tips ez'enjawulo, butya bw'oyinza okwelabira ex wo. Butya gw'oyinza okubeera ng'osobola omwelabira naye waliwo munno atasobola kumwelabira, nga gwe kikulemye okumuvinga ono okubeera nga olinganga ex wo, kuba ex aba amuvinze ono naye nga gw'ogaanye okumuvinga on. So, njagala nkuleetedde ensonga ebintu bitaano by'ogenda okugoberera osobole okubeera nga weerabidde ex wo mu bunnambiro. Kubanga ebintu tubeera mu relationships ne twawukana n'abantu naye gwe n'osigala ng'okyali awo, to going like forward, oli awo olowooza oba muneddira oba munaakola mutya, olw'okubanga nga bambi wali omwagala nnyo naye ate ne mwawukana olw'ensonga ezimu oba endala. So nkuleetedde tips 5 z'ogenda okubeera ng'ogoberera weggyeko ekikwa ekikwa kya ex, okitegedde mukwano? Ensonga esooka, deleting contact ya boyfriend wo oba ex wo, ne bwe kiba nga kisoboka mu blocking ku WhatsApp oba ku social media zo ez'enjawulo, Facebook, Twitter, Snapchat and all that. Blocking ex wo eyo ensonga esookera ddala egenda kukuyambako okubeera nga oimprovinga okugoinga step further okwesonyiwa omuntu oyo, kuba ye abeera agowinze further. Okitegedde? Deletinga osobola okubeera nga osalako engeri yonna gye muyinza okubeera nga muwuliziganya. Ensonga ey'okubiri, weefeeko nga ggwe omuntu omanye nti nno kiri kyaliwo, omuntu yankyawa oba twekyawa, waliwo ebitakwatagana. So sooka weefeeko nga ggwe, ebirowoozo byonna by'obadde wadividingamu nga wabiwaye oba priorities ez'enjawulo nga wali osooka ye nga yali ku mwanjo, weesooke nga ggwe, weerabirire, weefeeko. Ekyo kijja kukuleetera okubeera ng'ofuna amaanyi agamanya ki ky'oli, gy'okoma okumanya ki ky'oli, gy'okoma okubeera nga todda mabega. Okitegedde? Buli bwe weetunuulira n'ogamba oyo yayita ansaanira. Okitegedde? Weefeeko nga ggwe. Ensonga ey'okusatu, njagala olowooze ebibi. Okitegedde? Lowooza ebibi ku muntu oyo gwe wali oyina, ekyo ekintu kijja kukukolera. Tolowooza birungi byokka bye yali akukolera, wabula lowooza n'ebibi bye yali alina, bye yali akukola ne bye yali afaanana. Okitegeera? Okugeza, si buli muntu yenna nti ali perfect mu nsi eno, n'obulungi bw'omuntu si buli muntu nti no yes fibi mulungi, but ayinako ebintu. Okitegeera? By'oyinza okulowooza n'ogamba yalina amaaso amabi. Okitegedde? Yalina ennyindo ennene, yalina emimwa eminene. Okitegeera? Kati njagala olowooze mu ngeri eyo, ogambe kale banaye namuwona kwagagagera galinga agembaata. Bikola, nze nkubuulira kino eno, naye gy'okoma okulowooza ebirungi kw'oyo omuntu gy'okoma okubeera ng'omutima gwo gwagala okuddayo gyaki jali. So mukwano gwange, mulowoozeeko ebibi byokka. Jjukira obumeseji bwe yali akukuta nabwo, jjukira agagalo ge yalina, agampi, agawanvu oba agatono oba agaala, galumaaluma n'ebifaanaganako ng'ebyo. Kijja kuleetera okubeeraga omwerabira ng'omukyawa ku mutima, ate n'obeera nga naawe osobola okukola ki, okugenda mu maaso. Ensonga ey'okuna, beera n'emikwano. Emikwano egitakuleetera kubeera ng'ofiiringa nti nno olina okubeera n'omuntu nedda. Mukoyingeko out, beera nga weeteeka mu ssente, ogendako mu kakko like n'ogendako mu movies, n'ogendako like outing with friends. Ebyo bijja kuleetera okubeera ng'okola otya, weerabira omuntu bw'atyo. Ekisembayo eky'okutaano, mukwano, wa abantu opportunities abajja gy'oli okukwana, bawe opportunity basobole okukwana
oboli awo mugenda okufuna omuntu omulala omulungi ate asinga kukuoli. Omanyijja okumukubeera ngo ignoring proposals ezijja gy'oli olw'okubanga bannange nakamala ku breaking up n'oli, so nina okumala ebbanga ery'omwaka ery'emyezi omukaaga nga sinnazzaawo. Mukyala, ogenda kubeera nga bikaseera ojulira boyfriend w'oli ate nga yakukyawa. So kye nkugamba, beera ng'okkiriza proposals ezo mwe mugenda okuva omuntu omulala agenda okukola otya okujjamu eyo ennaku eyooyo ekizibu kya X. So mukwano, goberera ebintu bino bitaano. Bwe binaagaana okukolera, simanyi ky'onoobeera. X ayinza okuba nga yakuloga, naye mukwano tusaanye okubeera nga twerabira ebintu ebifaanaganako ng'ebyo. Omuntu w'akeera ku makya n'akukyawa aba takwagala mu bulamu bwe. So naawe beera ng'okimanyi ate okkirize nti oli mukyayo wajjo, ogoyinge on. Ayinza okuba nga teyakwagala naye ate nga wali agenda okukwagala. Okitegedde ekyo? Ayinza okubeera nga teyakulaga ogwo mukwano gweyagala nga bi oba okitegeera nga yakola ebintu bingi nnyo. Kituufu yabikola naye ate waliwo atajja bikola, waliwo akwagala, waliwo agenda okwagala ennyo nga bw'oyagala. So mukwano, lowooza ku bintu ebyo. Ngenda kuba nkuleetera tips ez'enjawulo ebikwatagana ne biino wamu n'ebirala ebizimba. Webale nnyo subscribinga. Bye.